Nkulamusizzaako gwe wenna agenda maaso n'okubanga ongoberera yenze Mayinja Woloolo nzize tutunuulire amawulire ag'ebyemizannyo nga bwe gagenda maaso n'okubanga gatambula okuvaako mu kirabu zammwe ze muwagira wali ebweru w'eggwanga. Wali ebweru w'eggwanga eri gwe muganda wange omwaguzi wa ttiimu eya Arsenal nkuleetedde amawulire ag'essanyu eri kirabu yo eno. Omutendesi wa ttiimu eya Arsenal musajja mukulu amanyiddwa nga Arteta avuddeyo n'akyasanguza lunye nti wali mu ggwanga eya Bungereza ezimu ku talenti ezisinga obulungi bali abalenzi babiri era Arsenal be yeetaaga okubanga agatta ku ttiimu ye. Agamba nti abalenzi bano bajja kwongera improvement mu ttiimu ye naddala ku lugoba oluteebe era nga abalenzi abo ababiri batunuulidde kwe kuli omulenzi amanyiddwa nga Morgan Rogers omusambi wa ttiimu eya Aston Villa n'omusambi amanyiddwa nga Junior Eli Klopp omusambi wa ttiimu eya Bournemouth. Ateta agamba nti abo alina okubanga abaleeta. Ngenda kubanga nkubuulira amawulire agakwata ku balenzi bano ku nsonga ez'okwegatta ku ttiimu eya Arsenal gwe muganda ge angoberera. Ate era mu ngeri y'emu amawulire agava mu ttiimu eya Arsenal nga gava ne bali mu ggwanga erya Italy galaze nga Arsenal ba intermediaries oba bakitunzi be bwe baatuukiridde edda ttiimu ya Juventus ne boogerezeganya ne ttiimu eya Juventus officially nti omulenzi amanyiddwa nga Kenan Yildiz bamwetaaga, Arsenal emwetaaga. Era ngenda kubanga nkubuulira ensonga ezo. Kyaliba nga Arsenal mu katale kano ebadde emaze ebbanga ng'etunuulira nnyo omusambi amanyiddwa nga Julian Alves naye baalireeta omulenzi amanyiddwa nga Kenan Yildiz ne yeegatta ku ttiimu eya Arsenal. Ensonga ezo tugenda zikubamu ttooki gwe muganda ge angoberera. Yenze Mayinja Woloolo naye nga nkusaba subscribinga likinga sharinga video eno esobole okubanga etuuka ku oyo anyumirwa ebyemizannyo. Era bwe mba ntandikiddewo agava mu ttiimu eya Arsenal Arteta avudde n'ategeeza nti mu katale ak'okukyusakyusa abazannyi akagenda okubanga kaggulwawo ku lunaku lugenda kubeera lwa Mande avudde n'ategeeza nti mu ggwanga erya Bungereza mulimu abalenzi babiri abakuba ekyenjawulo era nga abalenzi bano balina talenti esukkulumye ku bannaabwe bayagala okubanga agatta ku ttiimu eya Arsenal. Ateta azze akyogera lunye nti ttiimu ye yeetaaga okubanga ekola improvement mu attacking force yaayo era nga akulaga nti ku lugoba ku attacking force yaayo ku sayidi eya kkono alina okubanga aleetawo omusambi agenda okubanga ayongera oba aleeta ekipya ku ttiimu eya Arsenal. Wano nno aplaningiddewo ebbanga eriwera n'ategeeza nga bw'atunuulira omusambi amanyiddwa nga Julian Alves nti bw'aba amuleese asobola omuyisa eyo ku kkono Arsenal n'ebeera ey'ettabbu mu kulumba nga buli wing oba mu buli nsonda wavaayo ggoolo. Eby'omulenzi amanyiddwa nga Julian Alves birabika bitanze okubanga bijjamu nnabe. Atletico Madrid omulenzi ono emuseera nnyo naye Arsenal ne musajja mukulu amanyiddwa nga Bata nga bwe bali abagezi bagamba nti bagenza okubanga batunulatunulamu abasambi abasobola okubanga bakuba ekintu Julian Alves yali gasse ku ttiimu eya Arsenal kuliko omusambi amanyiddwa nga Morgan Rogers musambi wa ttiimu eya Aston Villa. Bagamba Ateta agamba nti ono y'omu ku abo bayagala okubanga agatta ku ttiimu ye eya Arsenal nti era bw'aba amuleesi omulenzi ono ekyamazima ajja kuleeta ekyenjawulo ku ttiimu eno eya Arsenal gwe muganda ge angoberera. Ebimu ku mulenzi ono byakola nti ateeba amagoolo era akola assist ate asobola okubanga kuba ku sayidi eya kkono then ne wano mu makkati musajja mukulu amanyiddwa nga Martin Odegaard bw'agenda maaso n'okubanga akuba alowoozaamuko nti omulenzi ono singa abazze ku ttiimu eya Arsenal asobola okubanga obaolyawo facility ye n'okubanga obaolyawo asobola okubanga ateeba n'okukola assist asobola okufuula Arsenal ey'enjawulo. Era amawulire galaga nti omulenzi ono y'omu ku abo abayinza okubanga bajja kusooka okusayiningibwa okujja ku ttiimu eya Arsenal. Era mu kaseera ke kamu bwe nkoledde broadcast eno ng'amawulire g'ensembye okubanga ndaba agava ku ttiimu eya Arsenal galaga nga Arsenal olwedde bwe bamaze dde okubanga boogerezeganya n'omulenzi ono amanyiddwa nga Morgan Rogers era nga ye Morgan Rogers kumpi ebisinga obungi yamaze okubanga akkiriziganya ne ttiimu eya Arsenal. Omusaala gw'anaafuna ku allowance n'ebiringa ebyo ku ndagaano gy'agenda okubanga asayininga wabula ekisigadde kiraabu zino ebbiri oba olya kutuuka ku nzikiriziganya zombi Arsenal esasule ssente mu ttiimu eya Aston Villa
olwo omulenzi ono yegatte ku ttiimu eya Arsenal. Era tusuubira nti transfers ezigenda okuba nga zigibwako akawuwo ku Mande tujja kulaba ng'oboolyawo ebintu bitandise okuba nga bivaayo mu bulambulukufu nti Arsenal oboolyawo omulenzi ono balina bwe batuuse, naye nga ensonda ez'omunda ziraga nti Morgan Rogers y'omu ku abo abasuubirwa okuba nga bajja kwegatta ku ttiimu eya Arsenal. Jjukira nti Arteta azze akyogera lunye nti abamu ku abasambi bayagala okuba nga agatta ku ttiimu ye eya Arsenal, ekisooka balina okuba nga balina experience ya ligi y'eggwanga erya Bungereza. Bw'otunuulira Morgan Rogers akirina. Ekyokubiri agamba nti balina okuba nga bakuba mu nnamba esoba mu bbiri, era Morgan Rogers kino akisobola. Ate era ekirala agamba yeetaaga omuntu agenda okuba nga ayongera ku magoolo ku ttiimu eya Arsenal, era ne mu ttiimu eya Aston Villa asobodde okuba nga sizoni ewedde yenyigidde mu goozi esoba mu 15. So bwe baba bamugasse ku ttiimu eya Arsenal n'asangawo basanzeewo, Arsenal eyinza okubeera enzibu sizoni ejja. So y'oyo omulenzi asooka musajja mukulu amanyiddwa nga Morgan Rogers. Owookubiri nga Bata ne Arteta bonna bakkiriziganyizza nti abamu ku basambi abalina pace, abamu ku basambi abalina amaanyi, omu ku masambi abasobola okuba nga bateeba amagolo ate nga talenti agirina ye musajja mukulu amanyiddwa nga Junior Eli Kropi, omusambi wa ttiimu eya Bournemouth. Era Arteta agamba nti ye mu bbanga ly'amaze ng'atendeka omupiira tannalabayo mwana muto ayina talenti nga eno. Oba omusambi gw'ayinza okuba ng'amugeraageranya naye ye musajja mukulu amanyiddwa nga Kylian Mbappe, omusambi wa ttiimu eya Madrid. Kubanga Mbappe bye yakolanga oba n'ebimu by'akyakola, pace okuggyako abasambi n'okushuutinga, noono omulenzi asobola okuba nga abikola oba abikolera ddala bulungi nnyo, musajja mukulu amanyiddwa nga Kropi. Era Arteta agamba nti ono alina okuba ng'akwata ssente zonna asobole okuba nga amugya ku ttiimu eya Bournemouth. Wabula Bournemouth emabegakaawo yasooka neekalambira nga erowooza oba nga eyagala teyagala kuba nga etya omusambi ono, bamwagala asigale ku ttiimu eno eya Bournemouth. Naye omutendesi amanyiddwa nga Andoni Irayola yavudde ku ttiimu eno, kakati Bournemouth etandise okuba nga epondooka. Bagamba nti omulenzi ono bayinza okuba nga bajja mutunda, naye ttiimu eya Bournemouth omusambi gwe yagula at least obukadde ndooza bwalinga nga 14, kakati baagala mutunda obukadde kumpi 10 ku 85. Naye nga Arsenal ekulaga nti yo eri willing okuba nga esasula ensimbi zino gwe muganage angoberera. Mu kaseera ke kamu Arteta ategeeza nti abo abalenzi babiri bw'aba abongedde ku attacking force ye, ekyamazima ekikopo ekya Carabao Cup kyabaluma okuba nga oboolyawo baaviirako ku final ne batakitwala, ne Champions League ne batamutwala, nti bano basobola okuba nga baleeta amaanyi amapya. Arsenal esobola okuba nga oboolyawo egenda maaso okuba nga ewangula ebikopo ebyo gumugani angoberera, kubanga tageti ya ttiimu eya Arsenal sizoni eno oba sizoni egenda okuba nga etandika kuwangula Champions League, kuwangula n'ekikopo ekimu ku League Cups wali mu ggwanga erya Bungereza, n'okweddiza Premier League. Ateta agamba nga tannaba kuwangula Premier League tajja kuzikiza antiru nga Arsenal agiwangulidde ekikopo eky'empaka eza English Premier League. Mu kaseera ke kamu nti bano bonna abalenzi ababiri benkutegeeza, amawulire agavaayo galaga nti oboolya bayinza okuba nga bajja kostinga nga ttiimu ya Arsenal obukadde nga 180. Naye abagagga bo bagamba ssente weeziri, bagenda kuba nga baziwa Arteta ne Bata baleete abasambi oboolya be baagala okuba nga bagatta ku ttiimu eya Arsenal. So be bano be batunuulidde ennyo naddala mu ggwanga erya Bungereza, musajja mukulu amanyiddwa nga Kropi n'omusambi amanyiddwa nga Morgan Rogers. Naye nga already abasambi bano bombiriri bakkiriza, bagamba bo ttiimu ze beetaaga ye ttiimu eya Arsenal gye baagala okuba nga beegattako. Jjukira nti mutenzi amanyiddwa nga Kropi ne ttiimu eya Liverpool, mutendesi amanyiddwa nga musajja mukulu amanyiddwa nga Andoni Irayola gye yalaze, babadde batandise okuba nga baagala okukansa omulenzi ono, naye omulenzi ye agamba ayagala ttiimu eya Arsenal. So gego amawulire agasembye okuba nga gava ku ttiimu eno eya Arsenal ku balenzi bano ababiri gwe muganege angoberera. Era mu broadcast eno nzikiriza nkutegeeze nti okumanya Arsenal balina scouting team ennungi. Bino byonna bibadde bitambula nga tutunuulidde omusambi amanyiddwa nga Julian Alves, naye amawulire agava e Italy galaze nti Arsenal already ba agenti baayo balabiddwako e Italy nga basisinkanye bakitunzi b'omusambi amanyiddwa nga musajja mukulu amanyiddwa nga Kenan Yildiz. Omulenzi ono Yildiz musambi wa ttiimu eya Juventus,
naye be bamu ku basambi abakuba midfield obulungi, be bamu ku basambi goyinza okubanga oleeta tugeze nadda oba n'atula bulungi nnyo mu bigere bya musajja mukulu amanyiddwa nga Martin Odegaard. Wadde sisobola kukola statement kugamba nti ono ajja kutuula mu bigere ajeemu, naye at least asobola okubanga akuwa ebitundutundu nga 6 ku 7 akukya omulenzi amanyiddwa nga Martin Odegaard, naye nga amaanyi ge ennyo bwe gali ku sayidi eri eya kkono gwe muganige angoberera. Jjukira nti Arsenal season eno yagenda okubanga eggwako nga bakutegeeza nti beetaaga okubanga bongerayo abasambi nga 4 nga bagamba ku sayidi eya kkono beetaagayo namba 11, mu midfield beetaagawo omusambi, beetaagayo omuteebi, ate era beetaagayo n'ennamba 2, nti ezo ennamba 2 balina okubanga batandika okubanga bazitereeza mu katale kano ke tulagamu, era nga abasambi abasinga obungi basinza okubanga batunuulira mu namba ezo. Kugambye nti omulenzi amanyiddwa nga Kenan Yildiz mu namba 11 wali bamutunuulidde nnyo, era nga amawulire galaga nti Arsenal aboolya bakoze dda baatuukiridde dda ttiimu ya Juventus ne bakitunzi b'omulenzi ono ne boogerezeganya balabe ku ddiiru oba esobola okubanga ekolebwa. Jjukira nti Juventus eno teyakolifayinga genda mu Champions League, kakati omulenzi agamba nedda, njagala kubanga nkuba Champions League, sagala kubeera nga nange ngenda mu Europa ayala kirabo egenda okuba Champions League. Kakati awo akattu wekali eri ttiimu eya Juventus. Juventus ebadde egamba mutejja muta eyinza okuwalirizibwa neeta omulenzi ono olw'ensonga ezo gwe muganege angoberera. Ate Arsenal bagamba nti akasimbi weekali akanaamugulayo gwe muganege angoberera, era bamugamba nti n'akasimbi ne ku ssente zaafuna mu ttiimu eya Juventus obaolyawo bayinza okubanga bajja mwongerako singa akkiriza okwegatta ku ttiimu eno eya Arsenal gwe muganege angoberera. So oyo omulenzi y'omu ku abo batunuulira ku sayidi eno eya left n'omulenzi amanyiddwa nga Morgan Rogers. Kitegeeza nti baba basigaza option ya muteebi, abateebi bali 2 nga bwe nkugambye Kropi n'omusambi amanyiddwa nga Julian Alves. Ekya Julian Alves wekigaana bagattawo omusajja mukulu amanyiddwa nga Eli Junior Kropi neyegatta ku ttiimu eno eya Arsenal gwe muganige angoberera. Kitegeeza nti midfield already amawulire gazze gatambula nga galaga nti n'omusambi amanyiddwa nga Sandro Tonali balinako we batuuse gwe muganige angoberera, gwe batunuulidde ennyo mu makkati awo. Then eri mu baaka baagalayo namba 2 ayinza okubeera backup omulungi eri omusambi amanyiddwa nga Julian Timber. So Arsenal awo we bali bagamba nti mu katale kano balina okubanga obaolyawo bagenda maaso okubanga bafuna abasambi bagenda okubanga bagatta ku ttiimu yaabwe, ate nga abasambi bano bagenda bawangulira ekikopo ekya Champions League oba ne Premier League okumweddiza gwe muganege angoberera. Gego amawulire genjagadde okubanga nkutegeeza olunaku olwaleero gwe muganege omwakizi wa ttiimu eya Arsenal. Nkusaba gwe andaba subscribinga, likinga, sharinga video eno esobole okubanga etuuka ku oyo anyumirwa ebyemizannyo, naye nga gwe owa Arsenal ekyamazima akatale kagulwawo ku Monday. Already okuwaako akatono mu clubs endala nti tukimanyi Man U yo yakkiriziganya dda ne ttiimu eya n'omusambi amanyiddwa nga Ederson mu Brazil, era tulinze ku Monday tujja kulaba process egenda kubanga etandika okumuvinga nga eri serious. Wabula tetujja balaba nga baba nibeeringa kati kubanga bali mu World Cup bajja kulindako muganege angoberera. Bimu ku ebyo ebigenda maaso okubanga bitambula, era kubanga obaolyawo nkiteera wano nja kujja ne broadcast endala sobole okubanga obaolyawo tutunuulira ensonga ez'ebyemizannyo naddala mu ttiimu eya Arsenal. Naye nga gwe andaba nkusaba subscribinga, likinga, sharinga video eno esobole okubanga etuuka kwoyo anyumirwa ebyemizannyo mu ttiimu eya Arsenal gwe muganange ali ku side eyo. Niba ninga temwerabira ne wano ewaka kaduka nkayiseewo amasaza go gagenda kubanga gatandika oba gagibwako akawuuwo weekend eno. Buweekula bagenda kuzannya n'essaza erya Kyaddondo wali ebuweekula. Buweekula yagenda okubanga akyaza, jjukira nti Buweekula yawangula ekikopo kino omwaka oguwedde era aweebwa omukisa okutegeka omupiira oguggulawo. So ogwo mupiira gye guli ku weekend. Mwe abanyumirwa mipiira egya wano e Uganda n'ogwo mujja kubanga mugenda maaso okubanga mugulaba. Ate mu ngeri y'emu nammwe abanyumirwa emizannyo emirala nga Woodball waliyo empaka eza Junior Championship ez'amasomero zino esekeddwamu ensimbi bannaffe aba ISPAW oba aba CPA bagenze maaso okubanga basekamu ensimbi. Zo zino ziri nkya ku lw'omukaaga wali ekyambogo awo zijja okubanga zibeera. So naawe weebiri ensonga ezo we ziri kosa playoffs eza regional leagues
nazo zigenda kubanga zanyibwa. Nalabye Buwambo yawangula Kampala, yawangula Buganda, agenda kuzanya ne yawangula Kampala Black Stars. So nabo bagenda kubanga bezanya. Neri ku side eya Busoga, Mbale, Maida ne timu ya Amusi nabo bagenda kubanga bezanya. Nno tunoonyako timu ejja mu Big League. So zezo ensonga zenjagala okubanga kutegeeza. Yense Mayinja Wororo.